Ekiriwo kati Joseph Kabuleta avuddeyo n'alumba President Museveni ne mutabani we Muhoozi. Bubi nyo, abalumbye bubi nyo. Gwatamanyi Joseph Kabuleta yomu kubasajja abali omulokano lw'akalulu kanakakagwa naye yali yegwanyiza entebe y'obukulembeze bw'eggwanga naye ate teyasobola okubanga akimekinga. Wabula bino ebigambo by'okulumba President Museveni ne mutabani we abyogedde ng'alina alonjinga ekibiina kye kyayise NID. Yabadde alonjinga ekibiina kye n'avaayo n'ayogerera Museveni ebigambo n'agamba nti no President Museveni ky'oyagala okukola tukulaba. Nga bw'okimanyi bulungi nti ebigambo bibadde ku ground nga beraga nti President Museveni agezaako okulaba nti ateekateeka mutabani we Muhoozi bw'anaaba avudde mu ntebe omutabani agiyingire. Wabula yagamba nti amuyise na mulenzi. Mutabani wa President Museveni agambye oyo mulenzi tasobola kubanga atufuga, tasobola kutwala ggwanga lyaffe mu maaso. So agambye nti kino akiteye era agambye nti ne President Museveni ebyo byagezaako okwogera nga agamba nti ayagala mutabani we yabamuddira mu bigere tekijja kusoboka. Era agambye nti Uganda eno President Museveni talowooza nti buno bwakabaka lino ggwanga era lirina constitution. Okugamba nti ovudde ku ntebe mutabani ayingirewo, mutabani baba avuddewo, omuzzukulu ayingirewo, bubanga bwakabaka. Wabula agambye nti bwaba ayagala ebintu by'okusikira, bwaba ayagala obusika, mutabani wa President Museveni agende asikire ente za muzeyi we. Nga bw'okimanyi bulungi nti President Museveni ayina ente nyingi, ayina ebiralo by'ente, era agambye nti omutabani mu kifo ky'okumuleeta wano nti afuge eggwanga nga kitaawe avuddeko, agende alunde ente eza muzeyi we. Amanye nti ekyo akitwala mu maaso naye bino ebyobufuzi tajja kubisobola. Kubona omusajja agamba nti eggwanga we liri kati lyetaaga omuntu nga mutuufu amanyi ekyokkola ate ng'asobola kulitwala mu maaso. Nga bw'okimanyi nti emivuyo mingi egiri mu ggwanga olira kino na kiri. Kati agamba nti bw'oleeta omuntu nga Muhoozi atamanyi kiri ku ground eggwanga liba ligenda kufiira ddala. Ye mu bigambo byagamba nti si mumativu n'ebyo era bino byebagamba nti Muhoozi Project biki bikyagamba nti ebyo na tekijja kukola. Era emabega kwawo mawulirwako nti ne Lwabogo naye y'omu ku bantu be basuubira nti President Museveni bw'anaaba avudde mu ntebe be bamu ku bantu be basuubira nti be bayinza okumuddira mu bigere. Wabula NRM naye ekyalimu emivuyo gy'amaanyi. Sometime back mawulira nti balonjinga achievements eza Muhoozi yali zakoze ne bakola kapata ku Sheraton Hotel. Wabula abantu abasinga bavaye ne bebuuza nti Muhoozi achievements ki zatuseeko nti mumu celebrating. So kakati ebibuzo bikyali bingi ekisokera ddala bannayuganda abantu ababulijjo ku ground tebalina buwagizi we. Simanyi oba bagenda kikola batyo okumatiza bannayuganda okubeera ku side ya Muhoozi mutabani wa President Museveni first son. Wabula ebyo omusajja ebyo ebigambo bye Joseph Kabuleta nga bw'okimanyi bulungi nti Muhoozi naye tagenda. Era oyinza omulaba ku Twitter naye ng'alumbye omusajja ng'amuzeemu, si bantu b'oyogerako ne basirika busirisi, naye tumulinze sawa yonna ayinza okwanukula ebigambo byonno Joseph Kabuleta eyaliko mu race ey'obukulembeze bw'eggwanga kana akalulu akakaggwa. Wabula tuvaako ku The Buzz yugi kwetu kyali gwatana bakusubscribinga, ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG. Nawe alina opinion yo genda mu comment section fewe tuli osobola kubanga okomentinga kusonga zonna ngabo oba ozilabye wano ku The Buzz UG. Gwalina business still genda nawe otuwe text yo mu comment section osobola kubanga otutextinga business yo product jotunda abantu basobola kubanga bajimanya ku kasente akasamusamu wano ku The Buzz UG. Tumanye nti buli omu ayamba mune okugenda mu maaso tovako.